Lelo lweziweze naku mkaga wajanga prism 7 ya dani kukutambula nga dani kila galamba Iranga malide kubirembo Chiri mdizi tijeka kumiro Let's go Sasa kama uyo na muwacha Wachuwane mefika teme Mkukendu abadawe kiduwa kwa minister wa parlamenti Abebi tunji abadait abazirwa nako Aba kupuka na wakisi wichina chene alemo Abenja ulo Jaza ita zakati ziri abantu Okusesira kunyingiza mako kujumbiri nkula Eyabu nabasumu kutia katonda Okutumbuli bibula mo Nenda la nyenje Ulugi na udani kide kasamia mdizitika kumiro Ngomusuma pasta sita jisimande ya sose Okumusabira alumale kuburonje Mwewele kutuwebe mbira Tukusabira Mukama Ruhanga takora nsobi kantali anguzi Iwe oja kutuwebe mbira kantu ya kusagika Mukama ikali na iwe Wano mwanyi Captain Olive Zinga Kutida vuko kwa kari nsia wenga wajiruwa nilila Mubuzibu nga hivu ya kula Nga urobu fumu ya kwewe dali ya Captain Atinga tiatende kewa Mumaje Oba kulia Te kukwela nizina cho kia kikulete Oba mbo ine kikuleta maje kila langa Siku nunura kwanga lino Dayo Na yewe la kwa ufumu anisia kwanga lia fe Kudinuwa nilile Banange nina vinji Mungu kila kupezi msivini ya kubili zaba ndo kwenye gila mkula duiro Kubaba njiba fampola mpulo lukutula Enye muofisi Because this walking really is good for health Yes When you sit in those offices of ours You die slowly The muscles are not working The what You think you are clever but after you are not clever So I want to encourage the culture of physical. Atandise okutambula nga wagenda sinka n'abantu ade bamulindidde musanyo kumankuba okutuuka ebirembo wafundikidde okutambula kuno. Amu kumamaze kubalabidde okumbuko nga bagudde eri era mubajje muningato nga balala abanunula gulukose. Ya tukubya akavvulu toyinza tambula naye muzibu nnyo mulaba erinnya boda musajja ali fiti era kyenkakasa bonna bonna abagala okwesimbayo balimba hatinyo wenkagenda mukulubata nyina kiro 89 habwire buno nyina kiro 88 gona ngukozere kingusazire abantu abenja batubulide ku lugendo luno bibaluyigiddemo akoze ekintu ekitusana fe ekyatujja okutukiza enkambi zaffe gye twatandikira mu 8 Musajja okutambula kilomita zino zonna teri n'abavubuka bakutuse naye omusajja n'atambula alimu buli kimu alina obwongo alina ekisa alina amaanyi tetukiusa David Sikayombya nedde bukyaligonze bakusakidde guli eino Lwawukadde TV.